Nkwaniriza nnyo ku programu eno tuwaye webale okulaba emirimu gigenda gitya gyokola abamu abatannaba kuddamu kukola bulungi nga mu mbeera eri eyedda mwe twakoleranga tukkirize ebintu bijja kubanga bitereera. Mwebale okugoberera programu eno n'okujagala yonna gye twava mu mwaka ogwa 2012 mujjukira omwezi gwali gwa July bwe guti we twogerera tutambudde emyaka giweredde ddala kati tuli mu 2022 omwezi gwe gumu ogwa July. Nkutegeeza nti eno episode egenda okugiranga esembayo. Abamu kijja kubayisa bubi naye tujja kugira tukoma ku eno. Mpola mpola tulabe maaso awo ate bwe tuliddamu okukwasaganya programu eno. Tuliba tubategeeza mwenna abatugoberera ku Facebook mwongere okubanga mutwegattako tunyumye ne ku Twitter. Maaso awo ndiba mbabuulira. Abatandise okunyumirwa programu yaffe ebigambo tebitta buli lwa mukaaga ku ssaawa 3 ku makya nammwe mwebale mwebalire ddala ebyo bibeera bya bufuzi tewaliwo kirala. Kaakati olunaku olwaleero mutukkirize tusembeyo ne omukulu Mayambala Sekasi. Abamu kummwe muyinza okuba mumumanyi abalala nga temumumanyi naye era tekirina nsonga tugenda kwongera tumutegere. Mayambala Sekasi ono y'omu ku bantu abaakolanga ku Uganda Television mu myaka egy'enkaaga nga giggwako n'egy'ensanvu okutuuka wakati awo era yakola nnyo n'abantu nga Eri Wamala yali producer naye mu biseera ebyo Badani Chaze n'abalala bangi nnyo agenda kuba abatubuulira mukulu Mayambala era nga abagoberera ennyo Afrigo Band buli webeera mwami Mayambala onabi simanyi oba yali ayosezaako okulaba Frigo simanyi tekibangawo tubadde off n'onyumiza nti ne muwala wo olwo yafumbirwa ku olwa Frigo yayinayo sho ddala bwe wanyumyamuawo ne bakulu banno gwe mwamala n'oyabuka mpaka Frigo. I can't imagine that love wafuuka famire na Frigo ali atya muzeyi matovu ali bulungi sebo oyo mukwano gwo nnyo emyaka 40 anamugumu nzijukira Frigo nga tebannafuuka Frigo yanyumiza babayitanga the cranes band then Africa go forward band then Afrigo band nanyumiza konti ne Idi Amin yabagabirako ebyuma nkyewuunya nti yali anyumirwa naye music nnyo yali ayagala nnyo music. Tell me bigenda bitya oliotya? Ah si bwali bigenda bulungi. Kirungi. Ndi wano nkyasa era neenyumiriza olw'okubanga omukama akyampadde obulamu. Kirungi. Nga nkyaweereza mu ngeri eno oba mu ngeri yonna eba esoboka. Nnyumirwa nnyo eddoboozi lyo. Oh neeyanziza. Ku radio akaboozi oko liwuliranga nnyo ne Radio 1. Esibo. Afrigo band. I wish I could do it. Batera okulyetaaga era babalyetaaga obanga balyetaaze nga bampita. So obadde voice talent emyaka gino gyonna. Emyaka mingi nnyo mu Luganda ne mu Luzungu. Oluzungu olunyumira ng'olwogera. Wasomera Buddo ne Bungereza. Nasomera mu America, mu USA. Ne mukono wano mu Bishop Senior School. America olwosomyeyo bikimawulire nsomye mawulire nsomyeyo ofunyeyo ka diploma kange nje nkaaga awo nkaaga mu musanvu nakalina ngenda okujja wano olwasaba omulimu bagumpeerawo mu Uganda Television nti ono so resourcing oyo wakabinya yangu we mangu nnyo olwoyingirawo Radio Uganda neyingirawo UTV Uganda ne Uganda Television kozi wayinanga kukolera byombi bwekibanga kyetagisiza ngaokola eno n'okola neeno oba oyinza okuba eri oyinayo program ate n'osomayo mawulire oba osomye amawulire eno ate egyo olwo oyingiddewo nga ki producer anchor reporter news anchor oba news reader n'asoma amawulire nga ne program nayo program gyenakola nga gayitwa our heritage yekuusa ku buwangwa ebyobuwangwa najukola n'omukulu omba muyitanga Kavuma ali Bungereza eyo Kavuma nga byatunyumira nnyo ebiseera byetwatambulize nga mugikola ku TV ne radio ano ngebeera ku TV naye nga ku radio nsomayo mawulire oba mu Luzungu oba mu Luganda naye nga ekimu ku bibiri nga kikolera buli eyawuliriza olwo kamera nga ziri zitya awo siyinza nakifumiitiriza bwe kyalinga ebintu byali bizibu nnyo kamera era nga bwe zityo nene bweti ebintu byonna byakwata mpola sooka olinde nga tewali kyanguwa nga kati
mbwembira binako olo mugenda mu field ne camera ya mweyo gine yete the for me go better anchor aha nzinga sigenda nyombe field ne bwo kola program like nga gwe presenter program oba go yanjula camera zibera mu studios yes yes tubera mu kutambula gena mu yes. Field how was it chali chitia okolera mu media that time kintu chali tuina TV ya radio TV yali yoka Uganda television ngane radio eriyemu yoka radio Uganda kale nga zikola mu ngeri eyali mu kisere ekyo ngane byuma ebyali mu mulembo byankola ngade kubanga byageraga bikola ne byengerera olwebbugumu nga batekako bufaani ne bujja ujja naye nga ne wadde batekako bufaani esi tewali yeza nakuzina tewali tewali kati n'oli okuwulira nga mune mubaga balina okusalawo ga nti bannange nti mutusonyiweko kati tuyimiriza program tujja kuddamu essaawa bwe ziti nga bimaze okuwola tekinologi naye yali etejjogo eryo lyali jjogo lyali jjogo ne tuwumula namu ebyuma nga biri mu bubalu bwe bwennyini okalaba nga kengera ate bwe kafa era olengera nga tekakyayaka ne bw'okajjayo n'oleeta akalala n'okateekawo nga natali makanika ayinza okukateekawo nga bwe bityo radio yasirikanga ku ssaawa zaabanga waliwe kumi na nemu waliwe wakati mu lunaku zaabanga mukaaga ssaawa mukaaga oba egenda efunamu intervals ezokuleka ebyuma ebyuma biwole nze nalowoozanga bano batukolako jjogo bagenze kulya ebirekebiddeko ne TV nayo bwetyo yatandikanga ssaawa kumi na bbiri awo n'amawulire kubanga essaawa ezokukola omuntu yalinga alina okuba nti okola ate gweoyinza okubeerawo ng'olaba TV nga tebayinza kifuti nga tebakirowoozaako nti kiyinza okikola tuvudde wala nti olaba TV mu ssaawa ezokukola TV zi broadcasting 24/7 kati kirala bwe zaabeeranga essaawa ennya ne bazijja ate ne muggalawo nga bajja kuddamu enkeera era olweggulo so TV yakolanga hours 12:00 to 5:00 ne batusibula abantu ne babasasula olwo 5 hours fiya nga batusasula mwezi bwe gwagwangako ne batuwa omusaala nyinzo zikubuulira ssente okwata mmeka olwo batuwanga siringi 5 omwezi wali mu ssente tewali bubi siringi 5 zaali nyingi naye era zaali nyingi kubanga mu kiseera ekyo okumanya zaali nyingi walinga osobola okugula emotoka ku siringi 3,000 motoka ennungi in fact nange nagenda emotoka gye nasooka okugula nagigula siringi 3,000 nagigula na ku muzungu ekyo nakyo nga kyamagero omuzungu bwamugyewa akuguza emotoka baazitanga saabuno emotoka nyingi nye zaaliwo emyaka egyasooka tezikyalabika Zihilman, Zivanguard, Zivauxhall. Vanguard, waliwo ekika kya Vanguard gye ndaba ennaku zino. Ekika kya ki? Vanguard. Zaaliwo ezo. Zirabaalabako ezo zowaakiri. Zefa, Zodiac. Zaatunyumira nnyo biseera ebyo. Ate nga mmwe baserebu. Twali bakabi nnyo. Era ng'omuntu okumanya nti akola mu radio oba akola mu TV. Bwe watambulanga bw'oti ng'oyise mu bantu. Nomala okola ensobi n'okyuka bw'oti ogenda ngaokulaba nga bakusonga mwenne ennwe oyo omusajja oyo akola mu TV akola mu radio nga balaba kiyitirivu naye wali kyali kiyitirivu naye sirowooza ate nti mwakikoleramu amalala nga ennaku zino twali bantu bawumbe ennaku zino tulina omutawaana waagulabye mukuluma yambala bannange baserebu bangi oyo wa TV wa rediyo tulina abayimbi tulina ne ba socialite mu luganda nabazuulira erinnya abeerazi yateebye ssente avuga emmotoka apaakinga nga wano abamawulire bano wabula n'ekigambo abamawulire nakyo kyonoonese buli alina kamera wamawulire ne bakwata omweraza ali kuli socialite abo nabo webali baserebu tebeereza tuli ku mutawaana so nga luli kyali kya kirungi nnyo nga bakwogerako bulungi nnyo bwe bakwogera ng'okola mu TV oba mu radio ne bw'oba ogenda kugula kintu kyakulya oba byagala tebaagala obawe na ssente baagala olituwa omwezi nga guwedde kugambagana nga waliwo enkola ey'okulowooza nti omuntu okumusasula ng'omwezi guweddeko nga ye order of the day so ssente kwata ssente ganaawe ojja kumusasula olimpa ku mwezi kuba kuba amanyi okola mu TV ne banootinga wali bawandiika wali
yakola mu radio yakola mu radio omwezi kugenda okugwako nga bakubanja yo nga silingi 8 oba nsanvu we watyo wezi tyo nkaga mutano oba atano Nalu pangisa nyumba nyumba pangisa upangisa pangisa nyumba nyumba eliko neo chikomera ngebera musiringi nga 8 imagine tunaweza 10 kubita no gwembala mu sentezo that is 1970 71 12 gwembala mu bwentebereza mu siringi percentage je gude eha nene wabula esuka ne mu bibiri nene nyonyo ya bitu bichuse nyo bichuse nyo enda kuzino bichuse nyo eh olo malayo banga chiyao UTV radio UTV na malayo miaka jali 5 Uganda television ne radio ne radio Uganda atene mbanga abi umude mune sigalanga bakolira nga bampita jango tukolira kuchino kuchino like adverts and commercials and jingles so want to wewe bakwesa voice olango bwa maguzi yes okay na wati orusi then in the end mba nensa batene nkolango bukozi kati ngo genda kusoma mulire nga mawulire gokka nevayo mawulire gokka nga sina chira ngo banga full time part time yeah ha na yenga bantu banji betwakolanga na we myaka ejo bambi ba bayagala nnyo namanyaga bwe gayogerwako nnyo yes yes sinyo bo inakubo bujukira ko bo gajukira agamu agamu badani chaze ba badani chaze yakatu Lawrence chagera musisi chago cha yaha cha abo bajeri wampamba aha bataka lwanga oyo samumanya just astin ndiye bwa Venancio Senoga aha Venancio oyo namwagala nnyo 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 kosma warugaba ngamanyaga bejegali nnyo John Johnson kibajjo Ah, waliwo musajja omulala yanyumiranga yakolanga program akaporogo ku Radio Uganda musajja oba yali munyolo oba mutoolo nojiwulirizanga nenjiwulirizanga then of late Bale Francis Bale Francis ewamuwulirako namumanya twamanyaganya nyo ne Bale James Kunobwa Kunobwa damulira Kunobwa yafanna kwezo yafanna kwezo Moses Nsereko Venancio you wamulaba samula bako naye namuuliriza nnyo aha yeah. Charles Biekwaso jali namutamba nitiana namusinkana ne kutuwa ye yaliko yeah ayo ni maviri nkata bwe bityo naye nga abantu abo ba bwe bwanganya ekitibwa abudu Nsereko wa musangayo namusangayo tata wo mubaka Muhammad Nsereko aha ndatwa twakola ko fenna ne ba iri wamulaba ngabo wabaganga ba producer ngamba yali producer nga tikusaidi ndala wakola ku music nga tena nange mukolerako kubanga nange music mmanyi ekyo bola banga bwakaleze ti Afrigo Afrigo njagala nyo music mbulamu so kitegeza even then yeah. Ngogenda ne mbera ko ne Moses Matovu aha je yayimbira nge aha ngabuli show buli Saturday tuteko kubera ona je banga bakolera nga mbera nabo at the same time benebera ko ne Edward Malani tukola ifetwa yimbira ne Pope Paul Kaga mwenda kaga ha olimbo lwa mwaniriza mu Uganda lwanyumira nnyo ntera no oluso dusako ne nduuliriza no olusako nze naliba namuyimbirako wa mu backinga eh wanji yayiya nze ne mu backinga okay tu recording ile yo mulewa wali Paul welcome to Uganda your visit is really a sign of friendliness Saint Peter you have come yali mwogezi wa luzungu accenting out Julian. Jubilant to receive you, Popo. Oh, lwatunda nnyo. Twali recordingira mu ndebe yowainga yuka studio akomukulu bamuyitanga batte. Batte. Mukulu batte yayera studio ngeri mu bbala. Naye nga ya mulembe nnyo nga yeyo. Ndeba 1969. Must have been. Awo. Kati nga wamala okuyimba ne mutwala buno obutepu ne babutwale Kenya. Buddati obwetoloola buno real to real ne babugende Kenya eyo kati olwo bakole kyate nga bebalina tekinologiya asinga ku waffe ali producinga akayinja akayinja ne bakaleeta eno akosobola okuplayinga naye tekinologiya tuvudde wala ate naye okali tukozesa record player naye nge mabege twakozesa nga gula amafoni ekinja nga gramophone bolera bira wa nejinja no litula ko ira gramophone niwedde ya enga
Banange katujja mu kitundu ekyokuli mukulu mayambala oyongera okutunyumizaako yes sir experience yo mu broadcasting ne transition yo jirabye nga tuva mu ejeri nga tudda mwene ya media free je bayita libro yes abantu bakola bye bagadde kyewe webitye nengere gyosobodde okuba nti ochaji surviving ira muguli omulembe waguyitamu ne guno oguberamu and I can tell you but usimbisa abana wana bena kuzino kola voice voicing obulango na bichi batono nyonyo abayinza okutuuka ku level woli that atyo yoyo gote kamoyo ndozali mune ekitone ekitone nakyo ne bumanyiro ba experience kisera chomalango oli mu chief no kyetegereza no ulize ekyaba kusinga ko noyiga osobola okuvaamu n'ekintu ekirungi. Very impressive. Katukomewo mu kitundu ekyokubiri. Weewaawo keyeyongereyo tuwaye webala okubanga okyaliko wetuli ne mukulu Mayambala Sekasi atunyumizaako ku bulamu bwe katono tuno naddala mu bufu obwa broadcasting okuweereza ku mpewo bino nga bwe tukola kati ennaku zino. Tuwaye bwene gwa gye bujjako eyo keluli lwa mukaago ojja kuba olaba NTV Dance Party DJ Mark Reba abeerako nnyaawo n'atabula ekyuma Muzeyi Mayambala ono ye taata DJ Mark Reba. So Walusimbi yatwala buufu bwo ye Maka Walusimbi erinnya lye eryaddala ku elements za taata yapiikinga mwaka music yako abikoze nno naye abiremeddeko atabula ekyuma awo ssebo olw'omukaaga abantu bonna ne bagamba nyumba nekwata omuliro house on fire nga DJ Maka yakirimu. So tell me about the 70s radio. Yeah. Amini wali media eringa eri gagged temuchetayiza mu bulungi experience eyo yali eti kyali kisera kizibu engeringa ebyobufuzi bwe byatambulanga ne biba nti bikyusa kyusa embeera z'abantu eddembe ne libagwako wano na wali tokkirizibwa kwogera kino tokkirizibwa kwogera kiri oyogera kino nga bakukwata kale ebintu byali byafula eggwanga okubeera ku bunkenke naye twasobolera okutambulira mu mpolampola ngaffe tukola omulimu gwe baali nga batuwadde kubanga bwe mbanga nzi ndi musomi w'amawulire ge bampadde ge nnina okusoma naye nga tuliko n'ebiragiro bw'oba ng'oli mu situdiyo osoma amawulire gonna nga bwe bagakuwadde era bw'olina okugasoma tolagamu kyekubiira tolagamu nti gw'olinga alowooleza mu kino oba nti kino sikibadde kituufu kubanga bw'okola ensobi emu bw'ofuluma situdiyo oyinza obutadda yokka n'osanga abantu waliwo abakuteezaawo ntiekyoyogeddekyokwogera bikantu nga bekali nga mubiseera by'omukulu oyamini yalina ebitiibwa oba byali mwenda nga byonna bw'osoma olina okubyogera mwalimu nekya conqueror of the British Empire abafuzi bakuno nabo batujoze CBE conqueror of the British Empire kayonega sino gondere story mu bulletin waina okubyogera ebitiibwa byo no mistake one mistake you are finished baba kulinze wasiwai naye twasobola okutambula netubeera mu ebyo nga nenkola n'endowooza y'abantu yanjawulo kuba tomala googera bintu nga kati mpulira abantu produsa balina eddembe lye balina bannange nyukira ne kumukulembeze weggwanga abamu bava mu kwogera ne basabuka busabusi ku midiya maama nyabo ebyo byalingawo nga funya tubeerawo ekityo sirise walingawo ebiseera ng'omuntu bw'ajja ng'ajja mu mmotoka ng'ataddeko bigaalubindi atyo oyina kutya butiyo manya nti omuntu wa state research oba muntu wa gavumenti bwajja bati nakwata nakuteeka mu buuti y'emmotoka ng'ali ogumwe nga muli mukaaga naggalawo eyakulirwanga gundi ono nali naye ennaku zino okutuwaye Francis Itabuka mwali omwo namusi omuntu omu akuteeka mu mmotoka n'akutwala nga terina omu ayinza kukuga munayinza endeka ebyo ensi gye twalimu mu mirembe egyo n'amawulire gano ekitegeeza bwe ŋŋamba nti broadcasting teyabanyumira nnyo olw'okuba tewaaliwo ddembe oli mutuufu yatunyumira okuba omutuufu okutuusa kubanga ati nabyo twatuusa mu nga gavumenti yaffe eno ngaezze mu 86 just before that nali nina studio recording studio mu industrial area eyo ngaeyitibwa Uganda Sound Productions naye gavumenti eno we yajjako nengezaako okulaba nti tusobola okufuna oba tukoleyo radio station
Eri private. E private radio station. Mukisere echo. Kirozo chajja ngandoza kisoboka. Oh, bakuru bangamba togezana toyogera kuki. Echichi, otikao radio iyo. Kati abantu bajewe babawamba. Olonga bakyali mu history oli mwe tuze tutambulira ebyo ebyo. Ati muamba ne mutoro radio station. Olonga mu mazi. Kubaka toyogera bwo. Wamate danga bwamba radio ne TV mbolo ne government ojiwandi. Ojiwandi. Toyogera chebabuka ntemugulawo temukola mti tedya kolaka. Ngati bonna bawuliza. Kale ne tubanga twatambulira mbugubu obwo ebine binema ne radio sasa olajifuna okay nenga ne studio nageza ako na recording atikodinga ko bayimbi abawerako enyimba zaabwe mbisere ebyo and ne tutambulira ompola mpola nenga tuli kubunkeke tusabye twafuna enjawulo nga eno government ezeeko naye kati byate kati bila bika bivudde we byandibadde bikoma abaana ate ndowooza omukisa bagukozesezza babuna ya mwekiri oli mutuufu eri aba kikozesa obubi ya olw'eddembe oluusi eri baba tebakyekinze ne wali abambaga ddembe lyaffedde naye ng'omuntu yatuulako mu kibiina kya broadcasting omanyi ekyo kibi ekyalinga kintu kitala nnyo wali mu 75 bwavaayo ku UTV Radio Uganda waddamu bibyo nasigalanga nkyakola okay bwe navaaka awo nagenda ko waliwo gye baayitanga waliwo TV station ngala gye nabeera mukaawo emyaka mingi nga giyiseewo yagiyiseeko awo bwe navaawo ne mu 97 aba Radio 1 bagenda okwagala okugiggulawo naye baya abagamba nti waliwo omusajja mulungi nnyo oyo muzeeyi Ssekasooyo ne bampita mu nambiro era nesobola okugenda nengeera mu Radio 1 olwo tulinawo mwongereza ku Sanyu FM ne tukitandika mu 97 nali omwera ku baasookerawo ddala nakolayo emyaka nga 15 ninga nti bana kandikireko ne kubaana nabaferabo bakole then of course n'akabuzi kubi nako keyongerako ne tu byogerera nnyo okulaba nti byasobola okutuuka ku mulembe n'omutindo gwe biriko okutuusa ku sawa mutindo si mulungi mulungi ddala okay so obufu bwa broadcasting mwetambulidde ekiseera kyonna era mbwenyumiririzaamu kubanga n'ebyenkozi byonna oluvannyuma ebisobodde okuwera okunkolera obulungi butambulidde mulayiye broadcasting yes era kati ina company yao ku Maria's Galleria okay Ready Market Services tukwataganya buli ekiba kize secretarial services studio recordings oyagala kukola recordings tuzikolerako mulimu internet ebitambula n'omulembe nga bwe guli tebereza eddanga oli okugamba nti oli tuulaawo n'osomera amawulire mu kibatu kyo wano could you even imagine it no we couldn't 1970s 80s no tekyali wudde nga buli omuntu alowooza birala ne story yasooka okwogera ku mawulire nti galisomebwako ku internet yali published around 1981 amawulire gasooka okwogera nti olunaku olumu mulisomera amawulire ku internet abantu ngaga nga balaba ng'ekitaasa but where we are now ebintu bikyuse technology yatuyambye nnyo but luckily emirembe gyombi ogirabye oli transition yeyo mwe tubadde mwe tuyisaawo it is so good nga FM tukyalinawo 3-5 okutuusa kati lwezisoba bibiri biramba ne ttiivi ya 3-6 can you imagine kikyuse nnyonyo biri byali bizibu nnyo naye mukama atuyambye okuba ntusobodde okutambula olwo ye nga ebyuma bwe bifa bakola batya nga baliweera bamakanika abajjanga nga bali baenginiya oluzi balagibava bweru nga bali muno naye nga bagendako ebwereyo ne basomasomako ne babala twatambulirangawo naye nga bukiyiza n'okufaamu olunaku naye mutabeera ku mpewo bamala okukitereeza nekiddako olwo newsroom eri ani asupervisinga newsroom bagamba nti abantu ba gavumenti baabibanga mu nnyo ennyo era nga gavumenti eri mu kintu radio uganda nga ya gavumenti teyali private company ne uganda television ngaera bwekiri era ndowooza ne kati olyawo bwe bikyali temumala gakola byammwe mulina kutambulira era naye ndowooza erina okuba nga efaanagana ne gavumenti bwe yandyagadde bitambule bwe kitabeera ekyo bwebabawadde obukulembeze obwokukulira banno ng'oyinza okumanya bwoyinza okubiddamu nga bikwonoonekedde
Chiyambye chitya emikutu okubeera eminji okusinziira nga bw'ozoola ebintu ne bw'obiraba kati. Emikutu okuba nti kati mingi. Emikutu okuba nti mingi nze ndowooza nti kye kiyambyemu kisobodde okufunyira abantu emirimu kubanga buli radio eziba nga ziri omusukka mubiri. Abaana buli muntu waali akola buli muntu ayiiya alabe ng'asobola okutambuza kyayinza okukola. Wadde ezimu kisobodde okubeera nga zisobola okweyimirizaawo. Ate n'ezimu ne ziremererwa byonna bibeera buli business gy'oba oyinza okukola ogitandika oyagala ebeere ya mulembe nnyo oluusi eyinza okugaana okusinziira ku katale n'ebyetaagisa n'okuvuganya kwolina ogwo so ezimu zitambula bulungi endala zifunyefunyemu obuzibu endala ziggaddewo omulembe guno ogugeraageranya otya n'ogwa ebiseera ebyo 1970s 80s abantu mu kumanya okweyabya to express themselves obinza bigeraageranya otya omulembe guno mukumanya okusobola okweyabya mu bantu n'okweyogerako guno ngulabanga ate ogutambudde ennyo kubanga eddembe weriri abantu balina eddembe abantu baliraba naye nga weriri okuba nti osobola okwogera kino osobola n'okugamba oyogera nekyoyogera kyona noba nga tewali akukaluubiriza naye ng'ebiseera biri ng'ebiseera bya bunkenke tomala gayogera kyumazigo nga bizibu era oba oyagala omala kutunula ovunuba nti guno gwenjogera naye ono bw'anaakiwulira takyongereyo ndabanga guno obutuyambye nnyo okubeera nti tuli wetuti tusaanye okyebalizawo ekyo kiteeka oyinza okikwasaganya ne midiya is it as a result of midiya okubanga eri free media yes eri free ne gavument njagala kulowooza nti ne gavumenti eddembe eritulekedde abantu okuba nti baayogera nga kyebayagala nga tebalina bakuba ku mukono tebyaliwo edda liri era ekyo kitukoze bulungi nnyo kuba kati buli muntu yeeyabya nze nkyagadde nnyo era nkisanyukira ekiriwo kaakati tekyali tekisoboka biseera bino eddoboozi okukola eddoboozi voice talent eyo gy'oyina ozze okikuuma otya kuba eriyo nkiwa abaakikolanga mu kiseera ekyo naye nga kati ya tebakyakiyinza bankugambe ntya ndowooza kubeera nti bwenkirowoozako bwe mpulira ya bannange ngerageranya nendaba we tuyinza okukwataganyira abatuufu era bwembanga bwe mpulira ekitatambula bulungi mba ndi mukyo buli ekiseera ekisinga obungi nga njagala nkole ekisingako ne bwe nkola ekyange njagala okigerageranya n'ebirala ndabuba kwegamba awo wensobodde okukikuumira n'okuyimba ennaku zino oyimbiramu ddala n'okuyimba manyi okuyimba era manyi n'okukomposing okuyiiya n'okuyimba ne mu Africa band eyo ndi guest artist omugenyi w'ekiseera bampita nenyimbako olusi nenyimbako zamikwanoanokuyitanga guest obeera mukugu talabikalabika nnyo naye lwazze alaga obukugu kyekitegeezetumyanya nefugabibenjolyamunage bebityo katujja mu kitundu ekyokusatu tovaawo tuwayo ekyagenda mu maaso kale kulikayo nnyo mukuumulamu okwo okyali ku tuwaye kino kyekitundu ekyokusatu ekisembayo mu episoodi yaffe neegenda okusembayo nziramu okubeebaza okulaba puroguraamu eno tuwaye mwajagala nnyo era nga buli wempita obubaka mumpa bulungi n'abawabula n'abazenga batugamba kyazi ono ne tufuba ne tubanoonya ne tubafuna nammwe mwebale nnyo mwongeddeko kinene ku puroguraamu eno oddangayo oba otera n'oddamu n'olaba ebyo byozoosubwa ku YouTube oyinza okuddamu n'obiraba ebimu bibaddemu obubaka ddala obugasa nga weetaaga peni n'olupapula era nga bw'obiwandiika n'obiteeka mu nkola bigasiza ddala obulamu kyenzize njogera nti puroguraamu gye nzikiriza nti egenda kukyusa ebiseera by'ensi wetuli ne mukulu Mayambala Sekasi legend mu bintu bino veteran broadcaster wetutuuka mu bino tulina okumuwuliriza obulungi kikyayogera n'ebiseera byabantu baali byenyumiriza nnyo mu kyokusoma amawulire ebyamawulire mpulira koosi eyo yalwawo okutuuka mu Uganda yalwawo okutuuka
ne okwenyu inga buli mpayagala nnyo kubanti asoro kubera mu mabawulire kubanga chikufura omuntu mmanyifu yali ngelimwe yabantu bakumanya bulungi nga actually asoma muli laiza nokusinga omuyimbi nga kati bola abayimbi kubanga okuyimba ku trendinga kisera aha wonyeza okuyimba no yake emyezi munana aha ato wa mawulira asigala bamale emirimu jabwe ne batula bawulirize amawulire ensiyo nane sirikia ne bawulira amawulire ngosobola nofuna abantu abajja ne bakonkona newo excuse me sebo basere sebo tube twagala kuwulira ku mawulire waka nogulira baliranwa olwo waina tv yawo osula wa alisula alisula kansanga kansanga nabutiti wina nga abantu bajja ne balaba ku basobola okujja ne balaba ku tv atalina ku tv nolaba ne banyumirwa program neggwa ne bagenda ogwo omulembe naye ate nange wamma nagulimu ogwo konkona okulaba ku tv okulaba ku tv naye bana abaana bajja tebanaabye leero tebajja kulaba tv otwamuyinanga neyiba bwati nanga ati kati nzireyo naabe nzijja nda kyokka bannange emirembe gikyuka emirembe gikyukidde ddala so kose yegenda okujja yes bano be mwakolanga na babali tebafunye mukisa gwa kubeera kusomesebwako nga bakola batyo okuba nti bakoyesa bukugu okay ngira bagenda babangulibwa abamukufa abaali nga basookayo nga tulina nga tukitambuliza mpulampula naye oluvannyuma wajjayo n'amasomero agasanika okusomesanga abantu abatambulira mu mukutu ogwa media amasomero gatandika okujja abantu ne balaba nga kibakolera kyovudde olaba nga kikuze bulungi nnyo kati nekitukeddera bwe kituusa nga ombambiko radio zezisukka mu 12 nyingi kyayite kirowoozo wati kiyinza okubeerawo era nze mpagira nnyo buli muntu ali mu midiya muno atuuleko mu kilaasi y'amawulire ne bwe giba myezi mukaaga oba ena waakiri akatona ako kaba kakulu nnyo era kirungi nnyo 79 amini agenda muli luddawo olwo 79 safu mwere nali ludda wano alina kampuni yange nakiyitanga ni era nga ndi mu bino ndi mu biri ng'era amawulire sigalekerera kyenjukira nakola ng'era part time here and there nga bampita actually nyinza okulowooza nti okugamba nti kiseera kyange kyonna mbadde mu media here and there nga kwenkolera ebintu ebirala nga nakati bwadde nakugambye nti nina kampuni yange Integrated Market Services ekola ku bintu ebyenjawulo naye ate era mbandyawo nga bampita nga ngenda mu media nakolewo byenkozeeko era nga kinkoledde sangwedde oba twakola ne firimu olwo firimu gye twakola erabibwa mu nsi yonna wagiwulako gye bayita Mississippi Masala mugikolerawo mu USA parts ezimu zaali mu USA parts endala zaali mu Uganda wano ofilimingo scriptinga actor muzanyi mwayo filimu bwonoba ogirabyeojjakuddamuanko magobanda ajja kuginoonyeza amanyi okunoonya bufirimu obugenda okulaba mu gwebayita police captain gye mayamba yenze kamwa kogera kanzire mungi nonjeroyeko era paati yange twagizanyira mu Old Kampala police station can you imagine bonna babagobayo abakola bonna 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 basobole okukwata nga nze nanyini petro station never actors bonna kyanyuma nnyo naye nga eri nsi yonna yona yatambula nsi yonna kati nga twakitinga tokyazikulaba mpozi lwakuba busy ebiralalala naye bwoba oyina kyogamba so osuulamu awo talent togituulako ssebo dramas nyingi kati ziba zeetaaga abantu abakulu era bweba yayeetaaga nsobolyaddala okukikola kwe bali ba producer we bali wano so it must have been buli woyita kati mu Kampala buli kyolaba kiyina sitoore yaakyo gyojjukira waawo n'ogayiika leraba era nkyenyumirizamu nnyo mpisa ku bantu bana bataano ookutano nzeimambala don't remember me nga bo bamanyi baabi ate oluusi nga nze sibamanyi kuba bo bandabanga naye nkyenyumiriza era abali mu midiya badde era nsaba bagende mu maaso n'ekyo naye babeere ng'enkola yaabwe eyanirizibwa era etwala eggwanga mu maaso okusinga okwogerwako ebibi ebyabo ate abamu oba babyagala simanyi naye baagala nnyo okuba mu mawulire omwo baboogerako owa ebintu byennaku zino bizibu
buli muntu anonya bwa serebu kumpi bamwogereko naye so broadcasting yono kati okirimu era okyasuubira okukibeeramu well yes oba ekiseera kino atukugambya ebyo mbitadde anaho okiringa hobby ndabyeddala ekitone Yeah, something you love. Yeah, I love it. Kwa wemba wenjukira oba makulidi oba kirango abantu banyumirwa nyira balabanga kigira dalanga kibandi agadde kibawulira sikitone lwaki sikye nyumiririza. Ndoboozi lyo linyumira nnyo nkolera wemba mpuliriza ekirango. Ndoza ne documentary yo bobo voice nze. Nnyo era ezo nazonna zikoleranga ddala nnyo. Ebe yinza okunyumira ddala. Yes. Ebeeri mu Luganda, ebeeri mu Luzungu. We umpa nebo we kalakole translations zigira dalanga buwandiza agadde bale Francis omusanga yo ba namusanga yo era nya tukolera dalanga na yakolanga nange nkola si bwe tulegena ge tambula era nga tunyumiriganywa nnyo mu ngeri the pronunciations of most of the words you get to get amu luzungula ati nduulira no lwa bali ali musajja ali articulate mu mwoko buli kigambo n'okyogera nga bwe kirina okuba bwe kibanga kya luzungu same as Eli Wamala namukyaliranga nnyo ekyengera eri emugongo bw'aba ayogera oluzungu enjatula ate bw'aba ayogera oluganda on point nga kinyumira nnyo nkyagala nnyo twanyumira nnyo mpozi abasinga sikabala waliwo omukyala Rafaeli na Nakabubi yo oba wamusangayo ne Pasis ali ku CBS oko but I think ninga ndoza kubanga yamanya bebe bamukuba ali mu radio Uganda UTV then okay yes kati bw'olaba UBC what comes to mind no nziza ebirozi bidda nengeragiranya bwekyali nenda bwekitambula kati nginga daba it's okay nkyuka zigenze zitambuza ebintu technology yacho size ebintu bingi nyo era tulina okubyeyagalira muno ku ne bwogeragira muno kati bane kyatenga kirungi nga twali bubi nyo ebisere radio weyasirikiranga nabo mpaka enkeera Gati wali radio ndala yonna kiwedde mpaka ja. Yolonga amasanyalaze bwe gagenda mukola mutya. Kutawana. Iba bizibu nnyo naye waliwo batteries ze batundanga bi battery binene bwe kiti. Nga bisobola okuddukanya radio. Nga kiteka ko radio kiba kinene bwe kiti. Kisobola okukola. Waliwo ngamba station yennyini. Station no. Generator. Nga bwe gagenda. Rabyabanga bizibu nnyo ng'era mu closing nga bu closing zipaka lye bagakanika. Nti byali bizibu. Katonda yebazibu olw'okuba nti tubirabyeko yes, ate tekinologi gwe tulimu mu kiseera kino atandika butandisi mu myaka kikumi abalibeerawo bajja kulaba nti ono yalina primitive bagenda kwewuunya kuba kati oyinza okikkiriza abagenda ku mwezi otyo luliba Apollo mission otyo mobile phone ekubisamu technology ya mirundi kumpi kikumi badagete atawula technology ya tuya so it buli kiseera wabeerawo ekikyuka kya muwendo nnyo so kiri erifo okubikozesa obulungi netubeera ekyokulabirako ekirungi eri abantu webale nnyo okugabana naffe story eyo neyanziza nnyo kirungi nnyo okulowoozebwako ne mumpita okuba munnange ate n'omukisa oba gukutte nti gwabadde ku episode esembye naye nga tujja kudda muntu waye in the future so. Abalabi baffe mbasuubiza tujja kulaba yengeri ey'okuba nti tubaako bwe tukizza mu mpola ne muba nti story nga zino musobola okuziwulira webale nnyo mukulu Mayambala Sekasi and thank you all the viewers mwebale nnyo abamanyi Oluganda 10 ku 10 abalumanyiko 40% 50% naye nga munyumirwa tuwaye nsanyuse mwebale okufuula programu eno ekigambo ekinene ekyamaanyi mu ggwanga lino ne ku TV mu Uganda nze Frank Walisembi tunaddingana teweera biro olw'omukaaga ku ssaawa 3 program ya byabufuzi ebigambo tebitta oteekako n'olaba katonda omulungi abankumi